Abalimi kubyala ebyenjawulo mu disitulikiti y'e Bukomansimbi ke bakaba ge bakomba oluvannyuma lw'ekyeyo okubazingako wakati ebirime byabyo byonna bikalidde mu nnimiro. Tonya. Enkuba ate mu biseera byeyajjeemu n'etonya. N'etonyera ekiseera nga kiki? Kitono. Kaakati mukadde ako abalimi baagezaako okusiga naye ate enkuba n'eggwa nga kasooliyo ntalina we yaatu. Obulumi bwabwe babwanjulidde omubaka omukyalo w'e Bukomansimbi Veronica Nanyondo Namaganda abadde agenzeyo okulambula ku balimi. Tekisoboka naye katono kubanga olina ebintu by'olaba ne bikuluma ng'omuntu. Muntu n'alafu banna naye n'osanga kiro ya kawunga egula siringi 10 yesi ng'eya kasooli egula siringi 5. Tusobola okufuna amazzi singa tufuna ddaamu. Nayikondo ekola naye buli lwe abantu lwe bagiyitirako obungi efaama ki? Sate dambu ebeerawo nga nnene nga nsime bulungi abantu basobola okugenda ku ki ku ddaamu ne bafuna amazzi. Bw'ogenda n'otunda kiro ya kasooli nnusu 4 ate okuyitawo emyezi 2 nga akawunga kali ku 10 yesu. Bamutegeeza nti ekiya kino kyandibaviirako enjala mu kitundu ekyo. Omusana gwayaka nnyo era ne kaakati gukyabookya. Tusikubira gavumenti omulanga etudduukirire mu kutusimiranga ddaamu. Banegezezza nti abamu ku bo ensimbi ze bakozesa mu lulimi olw'omulundi guno bazeewola mu bbanka kati baliyira ku nsiko olw'amabanja agawali mu bulago. Abalimira yamulugunyiza n'omutindo gw'ensigo ezibaweebwa naddala mu nkola ya Operation Wealth Creation ze bagamba nti ezisinga tezimeranga n'endala omutindo gwazo guli wansi ekitakkirizibwa akatale k'ensi yonna. Naye bwetoloola wano wonna ajjayo emwanyi naga nti eno yempeka y'emwanyi ennungi. Teriyo. Fwe betutwala emwanyi ku katale batubuuza mwanyi 18 scream 18 titujirina kyokata wewe we bagenda ogaba be bagaba emwanyi be bagenda zigula bagala 18 scream. Ensonga endala yasuza abalimi bano nga bakunadde nga lumonde mu kikatale eddagala ly'ebirime n'ebijimusa eby'ebicupuli ebiri ku katale. Basabye nti abakungu mu by'obulimi mu gavumenti baali badde banoonyeza ku ddagala ssaako n'ebijimusa ebituufu ne babimanyisa abalimi oba ne bawona abafere mu katale. Bw'anaaleeta eddagala ettuufu katobuuka kano katobuuka tujja kuba tujja kusobola okugenda mu maaso. Naye kaakati abantu bagula enakayona bafuuyira ne busigala nga mwebuli. Nkwogerako eri abalimi omubaka Nanyondo Veronica asibe gavumenti esseewo sitoowa mwe bayinza okugulira ebirime eby'abalimi ku bbeeyi ensaamusaamu. Awanjagire ne gavumenti okussaawo enteekateeka y'okuyamba abalimi okufukirira ku birime byabwe. Bakati naffe ab'e Bukomansimbi tetusobola kutwala ne mwanyi katale ka nsi yonna nga bwe muwulidde nti gureedi gye tulina kiraasi gye tulina ya 12 ate nga katale k'ensi baagala 18. Ono asuubizza ng'ensonga zaabwe zonna bagenda okuzanjula eri Minisita Vincent Bamulanga Kisempijjo w'ebyobulimi basalire wamu amagezi. Etubuulire bijimusa ki bye tulina okukozesa Minisita w'ebyobulimi otubuulire bijimusa ki abantu bye balina okukozesa. Bingi nnyo ebijja katale ebimu bitabusi oba ebirala ne bikaza. Otubuulire bijimusa ki bye tulina okukozesa ku mwanyi. Jacinta Bwanika yakusakidde gule eno ku Lwabukedde TV.